President Museveni bwoba oyogera leero yogera ku musajja wa traffic Sergeant Mwangala ali ku Kuloko Tower taina mpisa taina chi wali awo alina olugezigezi akulaga mayinja the minister in charge of presidency RDC arena bamite bawadde omulimu okulo n'omite kibiza abadde ali alina okwassa oli kibadde kitya omusajja wa traffic ali awo ku Kuloko Tower awo wennyini ka police akakali awo awali road block yawe ngodde eno mu tawuni omusajja erinnya ndirabye Mwagala n'ennamba mpanvu zinnemye okwata Mwangala muwanvu muddugavu mu bibibi alina olugezigezi luyitirivu ayagala magezi kulaga maanyi tubadde awo bulungi nangamba kandabe sitiikayo ne mugamba ntambula yino ogirabye awono bwe mpita buli lunaku okuvako lwebyajja mpita waliwo n'abanene abamusinga ye Sergeant bulijjo bempitako balina obuyinja asatu ne bamunyonyola ye munange genda okole omunaze nangamba kanda bayidiyo nenjimuwa nanga kati ono alemeddeko ani oyo oyo asimbye agande kanda bayidiyo wa military awa police wa traffic na ye wa traffic nangamba kanda bayidiyo nenjimuwa nanga kati ulina genda naddayo wali olisa omukulu naga oli mu dakiika mekolwo nkono dabiri kumya omuntu bulamu ndi wali najja nasirikirira nagamba kakati gwe buli suli gola mu kyambalo kya polisi ndi abamu polisi suli abamu kooti ndi abamu kooti kankwitira wa military ono kubanga bwe batusingako ndowooza amanyi ngenda kulaba wa military ojugumire bwateeka emikono mu mmotoka bwajjayo alinga agamba nti ayagala kyanca olikuwa mu deployize wa military ajja nga ntunulako nga awulira kyetunnyonnyola nga tanyaza kigambo nga tunula ku siika yange nga tunula kwayidi ng'anyeenya omutwe gwe ng'addayo ng'atuula wali omusajja Mwagala ng'alemerawo Sergeant ku Kuloko Tower ng'alemerako bw'ayanjaza emikono munda bw'ajjayo wa traffic nange bwe ntunula ku ssente zange mu nsawo bwe zivaako zizino wano mu ssente zange mu nsawo esaatu bwe zijjako amala Mwagala bw'ayanjala engalo bw'alemerako nange bwe ntunula ku ssente zange bwe ntunula ebbali ng'abeera bamaze nga kanjogereko ne mukamaawo ndowooza era ng'amanyi nga mugamba nti mukamaawo ali mu nsawo yange nga nkwata essimu nga nkubira mukama wange Colin Maka Mutamba nga mumuwa Mwagala akwata essimu ayogera naye bamuvuddeko nga kale genda kati ategedde atya mukamaawo nga nva ku ssimu nga nzigula oluggi ng'onyimira ebweru nga muga musajja njagala onyinyonnyole gwani angani nawe ojayo obwambega bwo emugamba mukama wange yawe ebiragiro mu polisi tyo kubira akuwa ebiragiro omugamba anzikiriza ogenda oba ng'ani kubanga tomanyina kumanya oba gwe nkuwaddeyo mutu ye boosi wa tomanyi buyinza bwayina tomanyi bwawe bukoma gwokkiriza otya ngende gwotalabye nako anti kakati oli annyonnyodde konze sasa akunyonnyodde obedda byakunyonnyodde byanjawulo ate ontwale waawe balina okuntwala nga mmenya amateeka kubanga kati nga mmenya envuze emmotoka mbukyamu ntwalaawo tonyiiga nti olwoyiga kya buntu takyayanjala ngalo olwazizizaayo nze ku ssente zange nkyatunulako olabo bazikyaliwo netula nebbali n'obugalo takyaleeta muvudde mu muntu alaba ntawuse bwamaggulemu-ko ku maasawo matonotono banziraga naye genda ne ku lediyo kyogereko olowooza ngenda kukyogerako nga nkuwa kyokoleeti nga nkuwaana nenkuula yani omwande Mwagala ali ku Kuloko Tower Sergeant yali awo muwanvu buvi bumeka ayina kivi wano Sergeant ne bwenyinyuka wano era ngenda kuddamu mpitirewo nkulabe tunule ku ssente zo onyimirize era nziremu tunule ku ssente zange nebbali eremoyanjala sisaamu olwanene evudde mu kitabo kyaffe bannange ekitukuvu ngegamba bannange pulezidenti bw'oyogeranga leero nyagala okitereze mu Luganda kubanga abantu abasinga obungi naddala abatalina buyinja banneebe batawaanya abantu ku nguudo Mwagala ali wali ku Kuloko Tower ku polisi awamu n'ekyokoze ekidomola leero olugulidde ku ppata tugenda kuyiwako paka we banakugombamu obwala Mwagala seboyita Sergeant oli awo kiki kyewokoze naye tugenda kwabya mama nyambo
simwinaako buzibu kubanga era ajja kugaa nti adde akola mulimu gwe buzibu mbadde mbulina kwanjala bugalo munda muno nga bwabuzzayo bwabuzza nange nampaliza okutunulaku ssente zange nga bwe ntunula eri ebbali saaga tukyesibeko ekyo katugende kwogera kwa pulezidenti nga tegatiramu nga kwaya nga tugamba nti bantu ba Uganda mweteeketeke leero Museveni ajja kwogera ayinza otugamba tuddemokola jajja muntu omulungi tumwesonga